abantu baffe aba lifestyle mwebale nnyo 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 tweyongera basiima obulamu buli butya mwebale akadde ke muwaayo kubanga mutugoberera netwongera okusiima obuyambi bwamwe bwe mutuweereza mukola kyamanyo tubyebaliza ddala omukama wadizioze mbaite ba champion kuba mwe musinga mu kino mwe mutubeezezza watendembeza abantu baffe abo olero nkomyoko gentle meeting eko ku mukadde waffe ono jajajalia juzi twamuleta ku byokula ne mbifuna bulungi nnyo mwe basobola okubanga mufuna okwala omufaliso n'ebirala oh jaja kankuyambeko owange oli otya obulamu bugamba ki bulungiko kantulireko wano oh jaja nsanyusa okukusanga obulamu buli butya bitambula bitya waliwo kenjawulo jaja abaana baŋŋamba nkwongereyo omugaati nga waye kampitemu wano ngukutuuseeko ebintu ate ng'oyongere okubanga muno yakacayi onywe ekyokunywerako obe ng'ofunyeeko waakiri obuliri buli bulungi nnyo tebina buzibu oka jajja kale jajja batabani baabo nga bulijjo ne bawalabo mune bafaayo nogamba muno jajja afa ali atya ekyokunywerako kyayi alina nti amugende mumulambuleko mulabe embeera mwakola ki mwali kokuleta akagaati kano olyeko aye tulabe n'ebirala eyo ye jajja ensanyusa okukusanga kasita okyali mulamu n'obulamu butambula amiina kale jajja tuzaffe tukulabyeko ngenda kubanga tweyongerayo yono jajja munange mwatuwa ebintu byene tubireeta tuze tumulabeko tumucekingeko tulabe embeera mwali tumusaze embeera simbi nungi etambula ayongedde obbeebaza naffe tubeebaza nnyo mwina mikono gyaffe tubeebaza nnyo abasobodde okuba nga muyamba tubeebaza nnyo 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 abasobodde okuba nga muyamba jajja mwebale nnyo mwebale dda jajja kankwateko mu ngalo leero wadde kandi menya naye sina kyakkola jajja akakati obulamu nze ngenda kusiibula naye waŋŋambako ebusenyi ebusenyi waleka yannaani abantu bo bagenda baafa baafa paani abo tolina basigalako bagaa nti ononononono baalinga baluganda poza akatundu wali bakaita batya busenyiwa lwentuha naye jajja munange ng'olabye nnyo naye kale kasita abantu baffe bageza okuba nga bakufaako omukama ajja kwongera okugumya nali wano empiki totasobola kubasanga kituufu empiki gye nali najja nava nenzijawano kale jajja tukwagaliza mikisa katukusibule mpola mpola nga bwe tugenda abantu baffe tuboolusi baba bafuuse famire yaffe jajja ensawo ngenda gitwala baba bafuuse famire yaffe so tubadina balekerera netubanga tubeebaza nnyo mwebale ddala omukadde ono obulamu bukyuseeko okusinziira nga we mwakola ki bwe bwali so akatono ke mba mbawadde mbagamba ffe ketusinga okwagala ennyo muneekabaka inayo kakyusa ku bulamu bw'omukadde ng'ono jajja jalya nze nkutadde kanzirukale neyongereyo ŋŋenze katweyongera tulabe abantu baffe abale tugenda okulambulako oli ku ugandan lifestyle mwebale nnyo okubanga otugoberera amanya nze waswa emmanuel muli mutya mikono gyaffe mugyebaleko gye mukwasaganya katusuubire muli bulungi nnyongera obatumirako nobabuuzaako n'okubeebaza tuba tuguse n'ebyansi we tukutuusizaako emboozi ez'oku mitima tuzita stories of the heart abantu batubulira ebibakwatako ebyo ebibanyigiriza obulamu bwe bayitamu mbeebaza mwenna abasobodde okubanga muvao ne murespondinga ku mulanga gwe tukubye mwe maanyi gaffe mbayita bachampiyoni kubanga mwe mukyusa obulamu bw'abantu jero bagamba nti kakabe katono katya akokoba ofunye ate ke kakyusa obulamu bwono omulala tubebaziza nnyo tweyanziza nga bulijjo ku 0750148816 enamba esimu kwotufunira Murshid Segawa kwoyita nobanga otuukirira okutaka nti obaako obuyambi bw'oweereza abantu batukutuusaako twebaliza ddala nnyo nolero ntindiza olugendo ne nkwata olweno Masaka Road wane Maya mwentuukidde
doza ba mani maya umani kusaidi ya maya nature resort around you tusanze the family Nanziga Nanziga nkwaniza nyabo Nansi mchala nasiwa mpozo ngambi unemi ya kemika asatu mwena akumiaka asatu mwena otekwe doko kwa mwena jewazari wazari kwa wawo nabwe Bazadevu jebali bafa yongera kutobozi bafa bombi bazadevu bafati mama yafa chenda mwenda na etata yesa mulabako yandeka mulubuto ekitegeza kwa chenda mwenda mama oli yafia na ye tata okugenda okufa wewe na kuzaliwa bajjajja byangamba okay tiandeka mulubuto tata yakuleka mulubuto na afa baga malata yafaje yafaka mbisere byolutale ebyo byentalo yomukwata asimatuka kati aha obalo kubanga ozalide obulambu bukulide mikono jani yakulide mujja bajjajja ne basenga kubanna bera ne jjajja awe nabweru bwe yafa nenzije wasenga kasoka imanja ko kusoka kumanya mama wa maloku zara gwe mama wasemba kubera na ibdi wasemba kubera ngwe ni myaka meka kwako ogenda bajjajja yansule wa jjajja ndi wa miezi tata wo yafira yafa oli mu lubuto kati bwe ya mama wo akuzara okunzala yali ngabogende wamwe ozali wa gendo okudda ng'omwami afudde okay. Kati naddayo n'abeera kokko nange bwe nali ndwala nnyo bwe yatuuka nali myezi awo mwenda nankomyawo wa jjajja nabweru jjajja nankuza mama yabeerako ya n'emyezi mwenda n'alaba ng'obulambuganye nakutwali wa jjajjaawo n'akusuula eyo yakusula ku myezi mwenda ranze okula kwange nali simanyi nti nina mama era ne bwe twasoma ku ssomero bambuuza mama nga simumanyi ogwo omwaka gwe nali ntuulira mu P7 maama lwajja mba nva ku ssomero Saturday ng'omwana we akangamba maama we yazze era namuvuma buvumi n'agambwe kubanga mulina bamaama bamwe ngamba yavudde mu ttaka nti maama we yazze gy'ali okuva mu buto obwo ku myezi mwenda we yakusuulirawo oddamu okusinkagana maama nga ndi mu P7 gy'emyaka ekitono ennyo nga 10 P7 wamulabako yajja ajjewa jjajja ajjewa jjajja ne jjajja amaze okufa olwo sokolindeko agenda okujjajja 98 ne jjajja amaze okufa jjajja we yafadde kuba kati mama akusuddewo akulekedde jjajja jjajja akuza myaka 2-3-5 jjajja yagenda okufa yandeka ngenda yingira P7 mu P6 jjajja wafa wafa osigazani waka kati bano basenga bawala ba jjajja abo nensigala nabo jjajja amala okufa omwaka gumu mama ajja mama akweyungako yabeera bwatuuka omutamazeka yajja abuuza bubuuza nga ne we yandeka tacyajjukirawo n'amaka ge yakuleka mwa takyagamanya agaabwe kale yali ajjukira amannya naye nga ku kyalo amannya bali babiri oyo sezaala we yandeka jjajja omusajja nga baliko babagafa amannya yawula amannya ag'eddiini najja nga abuuza paka bwe yatuuka ne bamulagirira nange bwe natuuka nga baŋŋamba oyo ye maama we ne mubuuza oirisala erisooka maama okukusisinkagana wasooka mugamba ki yasooka kugamba ki kyoyinza ogamba mutuufu kino kye nakola nga mulabi kubayo tomanyi nti gyali nali simanyi nti gyali naye bwe natuuka nga bw'ojja nga bamaze okuŋŋamba omwana oyo ow'ewaaka nti maama we yazze ekifaananyi kye nalaba tekyampa ssanyu nti nsanyukire maama wamulaba ng'ekye kuba yali amaze okulwala buno obulwadde era okulaba omuntu nga yenna aweddeyo nga n'okumutya omutya era saafuna ssanyu namubuuza nga bw'obuuza omugenyi ne ŋŋenda mu kisenge n'emmere ne nnema okulya ne baŋŋamba toolya emmere ne ndowooza ebintu bingi After 10 years.
Oluvannyuma lw'emyaka gyonna gye wazaalibwa. Lwe nasooka omulaba ate ne mulange ng'amulidde ng'embeera gy'alimu tempa maanyi nti nfuna essanyu nti ndabye maama. Ate sirimu ekyendamu omwenda yali muzibu nnyo. Ati awo. Omutunulako nga yina akenenuse. Ng'akenenuse kuba yali mukyala muwanvu nga yenna asongodde ati. Ne mpulira nzenna ntidde n'emmere ne nnema okulya ne mbeera mu kisenge ne baŋŋamba naye ogwo atafuna ssanyu ng'olabye maamawo kiki ne nkomawo ne nziramu ne mubuuza ogwokubiri ne nzirayo mu kisenge ng'olomuli omutima owulira otidde nga mpulira ntidde osobola okulaba omukyala kubanga jjajja bwe yafa ate bano basenga ne batutulugunya nnyo nnyo mwabeeranga okulwa jjajja jjajja yatulaga ng'omukwano kuba naye abaana bo bakuze abakuza nga bakikaze nga naye omusajja yakola ki yamusuulawo ali eyo kibogewo omukyalo omulala naye yali mukazi mukozi n'akuza abaana be naffe abazzukulu n'atukuza nga atubudaabuda bulungi naye bwe yavaawo ne tutuguzibwa emmere mulima bwe mutuuka okulya nti mulya nnyo sukaali bwe bamuleeta kuba yalinawo ku baana be abalina ku ssente ne baleeta ssente kakati awo maama bwe yagenda n'afa ne batandika kunnangira nyoko siffe twamutta siriimu siffe twamusiiga awo tugenze nnyo ku kyokufa maama wo mulabye akenenuse bw'atuukawo mwabeerawo emyezi ng'emeka yajja ku olwo n'agamba antwala eka mwokya andage mwannyina kojja wange yali kuba ne jjajja yaŋŋamba nga kojja wo ali awo kamwokya naye si kyajjukirawo kati maama mukujja n'aŋŋamba agenda nange kamwokya ndage kojja wange ne tugende era teyasula ku olwo yaddayo ne tugenda ntambula okuva enabweru paka bwayise naye ane gwe ntambula naye mutya ne ŋŋamba kati bwanfiirako mu kkubo nkoze ntya ng'embeera olabira ddala yo si yeewa amaanyi bwe namala okukola P7 vaaka ne ŋŋamba kaŋŋende ewa kkojja antwale ewa maama vaaka gye mba njikumalirako ndotuukayo ewa kkojja nga ŋŋamba maama we yafa kuba ebiseera ebyo essimu zaali tezinnaba nnyo nti buli muntu alina essimu mulundi gumu bwe guti era gwe gwasemba ogenda okudda omulaba after like some months ng'afudde nga bagamba etwamuziika wali n'okumuziika saamuziika naye ne baŋŋamba yafa kati kibinyi ekyo kati oyo yali tandikira okukyukako obulamu bwo otegedde maama waafudde jjajja waafudde kuba nali ŋŋumidde kusoma ne ŋŋamba kansome kuba senga nasenga gwe nasikira yali yandekera amayumba g'abapangise nankulabye era ge gampeereranga kyokka omwaka ogwo gwe nkolera mu P7 enju we bazisendera ne bazisenda senga gwe baali bandekedde ng'omukuza n'agenda mu balooya wa ebirema ne batwalawo ettaka ne balitwala kusoma ne kukomaawo embeera yonna nga n'awaka wendi ewa jjajja ntulugunyizibwa kyaddako ne ŋŋenda ne nkola obwawusigaale eyo entebe nayo ntuuseeyo nkoze tebansasula nkomyeyo ewaka nfunye awalala nayo ntuuseeyo nga we nnali nkolera ali bweru nga ssente gwe zituukirako tazimpa kukakana n'ebyo ne mbireka we nnafunira taata waabwe kati embeera ekutabuseeko osalawo ofumbira ku myaka emeka 16 16 n'oyingira obufumbo kakati mu bufumbo bwo wabeereyo bbanga ki erayo emyaka 7 taata gwe bazaalamu abaana ali luddawa Fort Potro. Akyaliyo? Gyali. Mwabeera n'emyaka 7. Omuzaalamu abaana bameka? 3. Omulala gyali. Wazaala abaana 3 mu taata waabwe. Oyo omuwala n'omulenzi gyali ow'emyaka 10 gyali eyo Fort. Ow'emyaka 10 yamutwala. Wazaala abaana 3 musajja. N'obulufumbo ne bugaana. Bugaana ne nvaayo. Omutajja kubuuza ekibuuzo okuganako obufumbo ensonga ki eyasinga okutabula obufumbo n'ogamba bufumbo bufudde
Sajja yankubanga nnyo. Nganyo mwenge bwatamira nakuba. Nempulira nga nkoyo kubwa emigo. Kuba yanzije eno n'antwala eri ku mawanga. Bwe nali ndi eno waakiriko. Kuba bwe nanobanga ne nvaayo ne nzijako ewasenga. Ne bamuyita ne babimutuuzaamu nakaka. Naye bwe yantwala eri ewaabwe ne ntulugunyizibwa. Kyokka atayagala obeere na mukwano ku kyalo ayagala kkube ne bw'aba akutta tobaako w'oddukira nti waawano. Awo kati ntegedde obulungi. Kakati? Bwana ongambe abaana basatu olinako aliwa? Ninako ku baana basatu be nazaalayo eri ninako oyo omulenzi n'ono babiri omuto yali eri. Okay. Bwakati bwe yafuna omukyala bano ne batulugunyizibwa asafu mbwane mbeerawo nga nze nneebeezaawo ne ntuuka ne nfuna taata w'oyo yanfunyisa olubuto n'adduka. Bw'ava mbuli ofuna ofuna ofuma obulala? Saasooka bufunirawo, nasooka ne mbeerawo nzekka nga neepangisiza ne mbeerawo bwe ntyo nga ndinooyeera. Ono? Obeera ku nsongerako n'omwana omulala? Kuba oyo tazaalwa eri. Namuzaala oyo namuzaala nga bwe nava mu ssomero nti ne muzaala. Ye ogenda fumbira ngo ino mwana. Nafumbirwa nayo. Muzaala basatu. Ogatako naba wakuna. Ochali ku lifestyle nze wa Semanuel. Okuzira 0750 98 98 16. Murushid Sega wa inamba esimu kwa hita nga tufuna. Okuso kubanga tu tuteka kwe tofali kugwanga ninono kubanga kwa chitongela kubanga tofali. Ino mchala aluwa na gezo kubanga mburi da obla mwengele bitambula. Katima. Anzi. Omwana ono mulaba aluwa. Omwana ono. Embele ya kutuko kukubira mumbele ya jarimbu ati okugongo wala. Biata ndika bitia. Yaluwa la msuja. Kumiyake mika. Itano. Kumiyake itano. Na aluwa la msuja. Atuwe yaluwa la msuja. Wamteka ku oksijeni mulago. Tumalayo emyezi esatu. Mu mwaka ki? 2005. 2005. Nitubeerayo eddagala nga banoonya eddagala lyogo omusujja likyagaanye. Lyatuuka ne lirabika. Kubeera nga bwe twali ku okisijeni abaana abalala baafa bakaawonawo baali babiri oyo n'omwana omulala yali mulenzi. Tubeera awo ne ngendako ewaabwe ne ngamba bannaye ndi mu ddwaliro naye siina buyambi ate eddagala lya ssente oddigula. Otandika okunoonya ku buyambi mu famire ye? Nga ndi mu ddwaliro. Akola ki? Kitaawe n'angamba nze ffe tetuzaala balema kuba muganda we mulamu wange yajja n'amulabako ssengaawe n'agamba oli omwana alabika agenda kulemala. Musujja ensika gye gumusika. Omwana bwe yali omulwadde bwe wakubira ku kitaawe essimu okuwa obuyambi yakugamba atya? Yangamba bo tebazaala balema kuba mwannyina ali yazze ku kitanda n'alaba omwana. Omusujja ensika gye gumusika omukono ne gudda eno n'okugulu ndooza ye n'amanya nti agenda kufuuka mulema. Abasoba baggala ebiseera omusujja kyo gwali gumuluma? Gwa mulalama. Kati bwe biseera bwe yalwalira awo omukono sooka otukubire mu kifaananyi gwamusikanga gutya? Bwe gwamusikanga ogw'omukono nga gukyuka ne gudda eno emabega nga naye nga ne bw'ogukwata oguzze nga gulinga luku gwakakanyala nga n'okugulu nako nga kudda emabega nga ne bw'ogamba nti kookukake kukomewo kugaana ne bamujjako olwa basooka ne banoonya nga tebannaba yamusujja kikaaki ne bamujjako amazzi g'oku mugongo ne balyoka bamanyi ekiza okumpangula obwongo bwange. Taata we yagamba nti bo tebazaala abaana balima naye ng'omwana amaze emyaka etaano ng'akimanyi nti mwana we n'agamba ffe tuzaala abaana baki balema. Taata we akyaliyo? Simanyi oba gyali nze nasemba. Nasemba omuwuliza era gwe gw'omwaka ngu yali mu ddwaliro. Ku ddwaliro awo amaze okuvaamu akulese yitazaala abaana baki? Balema otunke nabo. Kinandyagadde okusinga okumanya.
checha tiriango likudolo wembo kujanga wa. Biambie yanyambanga yali mutabani wa senga wange. Yanyambanga ko kulaba nga gule eddagala okulaba ngo obulamu bwe buddawo. N'abantu obuntu abajjanga okulaba abalwadde baabwe. Kuba ffe twali katanda akasooka akayingirirwako nga bwe bajja mu woodi ate ono gwe basinga osaasira embeera gy'alimu. Mwamalayo bbanga ki ku ddwaliro? Myezi esatu. Kati nebikulemerera abasawo ne bamujjanjaba? Ne bamujjanjaba. Kibasobola. Kati bwe nafuna kubawo zino ennaku eza wiikendi eddagala lyabanga lyaggula nga bw'oba tolinaamu kasente. Kati? Tebamu. Ekyamugaana okuwona ddagala lyabula bubuzi oba embeera yakulemerera? Nze ngamba amazzi ago ag'oku mugongo gandiba ge gavaako obuzibu obwo. Baakusiibula muvannyuma w'emyezi esatu? Naye nga tatambula. Ng'omukono gumaze okweweta? Nga gukyuse nga tatuula ng'ozizika muzizika ati yeebakaawo. Ng'atunula butunuzi ati nga n'omumwa gwafa takyayogera eyali ayogera. Yagenda okuva ku ddwaliro? Kusensezize omanyi omuntu abaako n'ennyindo? Ku byonna kiki ekyakyakola? Kiki ekyakisigadde kikola? Okulaba yali ng'akutunuulira n'akulaba naye nga takyayogera. Sensi y'okwogera nga yafa? Nga yafa. Nga n'okutuula tatuula. Yali atuula. Yegolodde ng'oluku? Ng'omwebasaawo bwebasa. N'abeerawo buli kimu n'okimuweraawo n'akajiiko. Obulamu obwo obw'okubanga yeegolodde bwantoogo bw'atyo takyuka akakanyadde obumala mubanga ki? Myezi mukaaga. Nga okyusa mukyuse? Nga nkyusa mukyuse buli kimu akikolera awo. Wemwesangidde olwaleero nsaza asootambulamu nga n'okuyimirira ddongo omukono gwasigala n'okugulu? Kyamagero ki ekyaliwo awo? Ekyamagero ekyaliwo. Twamala emyezi esatu emirala nga batusiibudde nga tatambula bukimu akikolera. Naye nga tumukozesanga ekisasayizi kumakya kumakya nga senga wange amusiiga omuzigo n'amukozesa ekisasayizi n'amuteekanga kuno sukaali ku mimwa. Kati ekyamagero ekyasooka kyali kyakwogera. Lwali lunaku lwa Sande kumakya nali nsiimuula nju nga jjajja ali mumukozesa ekisasayizi ampita. Tinasiwa tiwanji senga tijangu omwana waayogedde kuba mukwogera yasooka mubuuza nzaani nga yambuuza jjajjaawe nga jjajjaawe yambuuza nzaani ng'amugagwe jjajja. Kati senga n'akuba akaluulu n'ampita n'angamba muganda w'ommanyi. Kyekyo muganda w'ommanyi kuba yanyweranga mu kapiira okumala emyezi esatu. Bwati embeera mwe yali? Yeye embeera mwe yali mu biseera ebyo kuba bamuteekawo akaseka akeeno wansi nga buli kimu bakolerawo koleraawo. Kati ayogedde nti ayogedde nti ze n'ambuuza muganda waani gw'oyina? Naagaani na muganda wange Isima nti abeera wa Ntebe. Essenga nayonya naaga omwana obwongo obukomyewo. Ekyokwogera okitege? Nga bampita nga bambuuza oyo ani nti maama. Tegeeza bugyali ng'abalaba? Nga tasobola kwatula. Nga tasobola kwatula. Kati otuvuddewo. Maze okumanya embeera mwe yali akulabira tasobola kwatula n'ebyo. Exactly. Okati okukyo ky'okutambula? Ky'okutambula. Bwe yavaamu eyo stage n'ayogera. N'atandika kwekuluza kabina nga yeewalula ne yeewalula. Kati senga olwo nali nzadde oyo nga muto era mukujjanjaba oyo namulekera taata we oyo nga ndi mulago ku oyo nemulekera taata we. Taata we n'afuna omukyala omukulu n'amuwa amulabirire nga nze nga ndi mu ddwaliro. Jatuukayo jajufukasi ku mwana ono asituka? Asituka. Yasituka? Yasooka kwekuluza kabina. Oluvannyuma? Kati oluvannyuma nga nzize wa taata w'oyo. Senga n'angamba ogende n'omwana afaanana ati ew'omusajja onoomalako nti omwana muleke wano. Ne mugaa senga azaala ekibi akiwongerera. Nina okugenda naye bw'anaaba angobye nga nkomawo n'owange nga mulekera owuwe.
nanansa kulira obudagala n'omuzigo n'angamba keranga kumacha n'omunyiga n'omukozi ina kyembadde nkubuuke neewunyiza nga nakayingira mu maka gano nsanze omwana omulimu n'omukono gw'ogumu ngaasitudde ki omwana bebi gwasitugo lwaki ositudde omwana omulema omwana bebi wani gwabadde asitudde bebi we ogaye bebi we yaliwo ye bebi wuli soko omuleete wano gwe bebi ono bebi wa myezi emeka enda kuweza mukaaga myezi mukaaga agenda juweza buweza kitegeza wanesema ongambe no bebi si uwo muzukulu wange ono gwenda wano ya mzala ya mzala ata mulese yani ongambye ono mwana muzukulu mulezi mwana mulezi mutabani wono sudika omwana ono n'embeera gy'alimu yafuna atya olubuto bamukwata bukwasi ogaye bamukola ki bamukwata bukwasi ono omulema n'omukono omuguno omulema n'ogugulu yese bakwata mukwate bamukwata dde omwaka guli oguwedde 2019 onoonsonyiwa okubuuza naye kimazemu amaanyi bamukwatira muno bwetubeera mwennyini muno munanziga mwennyini sooka ombuulireko omwana ono okumukwata bamusanga luddawo yali ava ku dduuka sawa mmeka sawa ongeemu sawa emu yali agenze kukolaki kyali agenze kugula mafuta obwongo butegeera bulungi obwomwana omutuma ekintu n'akireeta ku dduuka wateranga omutuma nateranga omutuma bwongamba nti omwana bamuzala December kitegeeza mukwata nga gwakusatu nga gwakusatu 2019 sawa emu bwali otumya amafuta ga sente meka ga bibiri amafuta ga kikumi bibiri gewali omutumya ku dduuka kati sawa emu yadda wano sawa mmeka yadda wano sawa awo nga zigenda mu bbiri ne mubuuza omuntu gwe natumya amafuta ago ku dduuka obaddewa nakugamba atya nannyonnyola nti asanze omusajja n'amuyingiza mu kabira n'amukozesa naye tamumanyi okukozesa kwe yali akumanyi ng'omuntu ati yannyonnyola akoze bw'ati ne bw'ati saawa emu omuntu yamusobyako tomumanyi kikinga omuzadde ekyasooka okugira mu bwongo ng'otegere nti ono omwana omulema gw'otumye ku dduuka gula amafuta ag'ebibiri bamusobezaako kyasooka okunzigira mu bwongo nagamba mwana wange tebamusiiza obulwadde era awo neneeraliikirira nnyo ne ŋŋamba tafunye olubuto tenembaako mukwano gwange gwe ŋŋamba tigulooliya bamukozesezza naye embeera ze ndaba zitandise okyuka alabika ali lubuto sooka olindeko saa tugende nnyo eyo nkyagala ku saawa eyo emu saawa bbiri omwana otegedde bamukozese bamukozeseza wamala kirowoozaako fumiitiriza ebiddako kiki wasooka okukola mukadde ako ng'omuzadde bwana responding ku mwana nti akwatiddwa wazawo kiki sooka mukebera wamusangako ki ku mubiri musangako omusaayi wamusangako omusaayi ebyatuukiriza ebigambo byo nti mutuufu kyangambe kituufu
kati kuzibanga saa bini ya chitundu muli waka kuhu muzade umazo kebele waka sizo mwana kuatidua wazako chiechidala chena zako chagenda mateka na hivyo nagenda yu batandika kuntambuza bambuza abuza bagala sente wagenda kumateka kupolisi chiyawa na ukumpimpi sawe zengine zechido sa agenda yu kuru nagenda yu nkira ke wagenda kupolisi chido nagenda yu nkira kumacha kati ya umwana yu wa munaza wabu wa mtu walanga bu ya suze na munaza chido yu guwasoka na munaza kite kiza nubu juzi nubu simula mubutamanya ni musu ni mwebaka ngaka sohulumi wafuna chilo saa nga musambu buweba kamuko chie cha kujira mbirozo wino mwano mulema taina mukono taina kugulu tasomie kwa wade tamanchi dako achari muto wafumitiriza achi kumbira na joise mno kubona wana naloza ningamba na enze kubona abono kwa nitifugwa kati omwana angebamu kuti baso kubaba msizo obulwadde bamufunyisiza olubuto anazaala atya ng'era embeera gye mulabamu basusuubira nti asobola n'okuzaala obulungi neŋŋaawo binaatuuka olongoosebwa sente ŋŋenda zijjawa byonna ebyo nga kale nga sinnakiba nti afunye olubuto obifumiriza mu kiro kikatya kumatya olugendo ologenda mu mateeka ka ŋŋenda ku poliisi eyawa yemawuguru etutwala kuno emawuguru nokola noteka ko case wagana omwana nagenda naye a polisi bomala okuloopa omusango bakugamba kina ki bangamba tikati olina okufuna ebbaluwa eya eyeddwaliro eyomusawo ne bansindika ekyengera n'ogifuna nenjifuna tubeerawo tandika okuntambuzanga jojoji tukwetaaga ensangi wuyo komawe mawuguru kutagaane kufuuka okutagala kyokka nga transport sikyakola obudde bwe nandinoonyerezaamu kyendiisa abaana mbeera mu kutambula kati genda mu misango kyokka okukkakkana nga n'okuyambibwa kwange sikulabye nnyo kati njagala kumanya mumaze ensonga ya poliisi yogiwaabira kati bali oranso tambula omanya ddi nti omwana ali lubuto okumanya ng'ali lubuto era wali wayiseewo kulwe bamukebera bamuzula bakebera talina kawuka yali takayina ku ripoti y'omusawo nebyo n'olulu balukebera ku olwo mpozi lwali lukyali luto nnyo luba terunalabika tebalulaba kati omanya ddi okumanya nti ali lubuto wali wayiseewo emyezi ng'ebiri andaba sayonna abawanda asesema ningamba omuntu aba ne mubuuza oli mulwadde oyina omusujja nti sina kinnuma omutima ne gungambirawo omwana ono alabika ali lubuto neŋŋendako ku kiriniki ne bamukebera ne baŋŋamba ali lubuto bamala omukebera kiriniki bakizuula nti ali lubuto kiki ekyaddako otegedde omwana ali lubuto bamusobyako tuli myezi emeka ebiri ekyaddako kweraliikira era neeraliikira nendowooza ebintu neŋŋanza omukazi omunaku embeera ngiyiseemu ntya kumutwala kunywa ddagala transport tasobola kwetambuza olina olinnyira ddala boda boda paaka ku mulyango gwa ddwaliro emmotoka ebasuula wala kale nendowooza ebintu bingi naye neŋŋuma neŋŋamba sirina kyakkola temwamanyako kyonna kyonna kikolagana ku musajja yamusobezaako tetwakimanya paka nakati paka nakati ekitegeezo ono gwenda abawa ntamanyi taatawe naawe tumanyi mwana gye bamuzaala simanyiiyo tomanyi taata wa mwana ono kibi nnyo kyabatuukako nnyo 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 kimazeemu amaanyi kati
Oluto olusoka muto tamanchi daku tasola kweyamba. Utani kukula bidu oluto emyezi musanvu kwa jajali siga de kazale. Kwa itamumbera si? Lira linzibu era nalima nga ngenda ne bampita okulima ekipakasi ne nnima ne nfuna akasente wak'okumutwala nga mu ddwaliro kwa olina okufuna ak'okulya ng'okusasula ennyumba ate n'eddwaliro nga gyanywera eddaga yanyweranga mpigi olina okufuna transport abatwala n'abazza embeerawo mu mbeera bw'etyo ekipakasi kyewakolanga kya ssente mmeka mutwalo ng'okolera ennaku mmekoogo nnaku nga ssatu oba nnya ng'oluusi ne waba ogendanga n'amaanyi togayina naye ate ng'onookola ki era ng'ojja kukola n'olima ennaku nnyo okuba kipakasi kunoonyezanekijjanjaba lubuto lwa mwana ttaka lwe mwaluzaala ttaka lwe twaluzaala nga n'akwatiddwa ekisa n'amuwaayo akagoye ak'okkulizaamu olubuto bw'atyo era n'omwana bwe yazanga bazira kisa be bayamba be batuweera obugoye bw'okulereramu omwana mwazaala okuzaala kwe kwali kutya kuzaala kwe era nagenda ku poliisi ne mbannyonnyola ne bampa patulo ne bakuba ekyengera ne bansindikira patulo ne tutwala mu ddwaliro kati mu ddwaliro bw'otuuka omwana okuzaala tewalina wadde kikumi nalina mu bulamu nnusu kasanvu ono agenda kuzaala nga kennina mu nnyumba ng'obugoye olinawe bakuwadde baneiba bo obugoye abaneiba baali bampadde nga nange nninawo obwono mu bebi wange ono oludo lwamusimba saawa nga mmeka lwamutandika kiro saawa mukaaga ku mukaaga ogwo osobola kuloza kukubira ani n'okubira nali kuba essimu ze nakubangako nga teziriiko era nenguma neŋŋambako neyibba wange temunaye nno Glory yalumwa naye simanyi kyetukola esaawa eno entambula tugifunye tutya ne ssente siyina ani gwe nnaakonkono wa boda boda nti atuteekeko siyina ssente ezo nnusu kasanvu ekiro kino tebasobola kuntwala mpigi ofuna ekirowoozo ekikubira ekikubira owa booda kuba mulimu aba booda ano abali okumpi neŋŋamba bajja kuŋŋamba leeta emitwalo ebiri mpaka mpigi nga siziyinaawo nina kasanvu nebakanga bwe mukeberako bwe ngayo mukama nabukeesa ne bukya ne tutandika omuluma ku makya awo ne ntandika okuyama ne ŋŋenda ku poliisi bwe nagenda ku poliisi ne mbannyonnyola ne bakuba ekyengera ne bansindikira patulo patulo poliisi yakola sente yabwerera abantu basondasondayo obusente awo obw'amafuta zijjukira kale omwana atuuka mu ddwaliro azaalira luddawa kawempe ndo gwemanyi waffe kuba yali wazaalira mpigi naye mpigi baali batugambye wakulongoosa beetaaga emitwalo ana mu etaano byakweraliikizanga embeera gyalimu bagamba alina okulongoosebwa alina okulongoosebwa kati otuuka ekawempe twatuuka ekawempe kati abasirikale baŋŋamba ky'olina okukola omwana ono kumwegaana kisiwo abasirikale bakuwa amagezi weegaana omwana mu gavumenti ogambe nti mwana tumuyambye buyambi tumusanze ku luguudo kati nganze omukazi nange bwe nazaalako ne mmulumirirwa tikatumuleete mu ddwayo kuba jjajjaawe mukadde nti nsobole ofuna ekisa ekiyambibwa era bwe twatuuka nga batuwa akagaali mangu nnyo akabalema nga bamuteekamu tuuka eri nga balubuuza tubabuulira ng'ayingira akasenge walina okusooka okwegaana omwana olw'ebbula ly'ensimbi omwana asobola okuzaala kubeera bwe nagenda waliwo mukwano gwange eyamperekerako ye yali naye omwana nze nga ndi eri gye bajjanjabira nga ye yamuliko mu malwaliro getugendamu batera okusaba akasente batule kuwadde bakugambye weegaana omwana bw'otuuka munda abasawo beekawempe bakwanguiza obulamu basooka ne bagaanamukko naye abasirikale bwe bakyankalana mundu ne bazikookinga ne banguwa sipiidi buli kimu ne bakijjayo
Bali baganyo bakola ku. Choka wano mukuyingira bayangu otu akagali kabalema. Naye tutuuka eri mu. Ngoganyo kukeka sawo twali ade chiku. Nga nebintu nga sibine ebikola ku oyo. Byona mama kiti tezaliwo. Tezaliwo. Nali nina gloves pea nya mama kiti tewali obusuka tewali nga kale ninawo bugoyo bwambala naye tewali busuka. Kigamba kya jukira basawo kibagamba mu dwaliro. Nga bagaana okukola ku mwana omulema. Anti kati bambuuza ono mwana wo ne mbagamba nedda tumusanze ku luguudo wa ku kyalo jjajjaawe mukadde nnyo tasobola kufuluma tatambula ne tumuyoola ngaffe nabo be tuli abazadde ne tumuleeta mu ddwaliro. Omusawo agamba kigambo kikyo kiri ekyo ng'agaana. N'agamba nti kati temuyinaawo kantu nti tetuyina naffe tumuyambye buyambi. Yali abuuza kantu ki? Sente. Nga mmeka? Tumulete yoke muyina oba mutwalo oba ttaano. Mugate tuyina n'olwataano naffe tuyambye muntu. Omusawo yasaba ttaano ku mutwalo okukwatako. Mutwalo gumu? Oba nkumi ttaano? Owa gavumenti? Omugamba sirina? Omugamba sirina. Omusawo agamba ki? Nabivaako kati awo abasirikale bakwokinga emmundu nabivaako. Naga muyingize bamuyingiza akasente n'alinnya buli kimu ne bakijja mama kiti ne bagiyuza giravuzi. Omusirikale amala kwokinga mmundu omusawo n'agonda. Kuba twagenderako abasirikale babiri kuva ensanja awo ne ku polisi be twagenda nabo. Bintu byewunyisa abasawo baffe kolo omwana bamuzalisiza ku mmundu si byangu. Bwe bulondoa bwe tubeera muno abantu baffe ntera okugamba nti omulabanga ali bwatyo naye munnange. Enjawulo bantu nonyo gyotekawo n'okisobola mu bwabwe. Omwana wuno bamusobyako obusobya ne bavaamu ebbujje lye mulabako kati etali kadde omwasirizi. Emboozi onanga bujjudde n'obwavu obuli wano obuwunya n'okuwunya n'ebigenda mu maaso. What do you think? Life gye bawangaliramu enzibu ennyo. Maama, nkyala nasiwa. Kakati okudda tuna nazalisiza muzalidde ku mmundu. Kati okudda wano okuva ekawempa okudda ensangi okira kuki? Beno be bansindikira akasente ng'emikwano bwebaneko n'emikwano ku kyalo. Bategedde embeera gye tugendeddemu kubeera patro be yali abantu bakuŋŋaana akasasamalo ne kabirawo ne bagamba tekyo ekituuse wa. Twetwala muntu kuzaala. Kati bakusonedde mukomyewo. Mutuuka. Mutuukira wa? Twatuukira awo era we twali tusula. Mu maka gammwe? Nyumba yali yabisenge bimeka? Luumu emu. Luumu emu? Mwabeera mu luumu emu? Waliwo osasulawo bulungi? Nali nsasulawo ebiseera ebyo nali sibanjibwa nnyo. Sente mmeka? 200,000 naye kati awo mu kuzaala kwe. Wali osula mu luumu emu 200,000? 200. Aha. Pamanti banna 200,000 gye yali asula mu kusooka. Oluvannyuma? Awo ono bwe yazaamu bwannakawere nga sikyasobola kufuna kyenkola nina omulabirira kumwoleza kola ki era abantu be bannyambanga akuleeteddeyo kaafuka obuwunga akuleeteddeyo akasukaali osobole omulabirira mu bwannakawere wabadde wali mwavu naye wali osobola okwetetenkanya naye nsobola okwetetenkanya omwana bw'azaala n'ofuna omuzzukulu n'endakawere ate nga nange nina bebi awo nefuuka Nnaalongo ne babebi babiri mu nnyumba ng'oli mukyalo omuggo obuyimeyimirizaawo ate nga muli mubwavu kituufu kati oluvannyuma nebikulemerera nebinnemerera kakati wabeerawo myezi emekaawo nembeerawo emyezi egyo gyonna era we tutuuse okulaba nti batugoba mu nnyumba mwabeera ompangisa ku nnyumba emitwalo ebiri nezikulema okusasula buli mwezi zinnema. Bakubanja mmeka lwatuukira okugoba? Myezi mukaaga. Bakubanja emyezi mukaaga mitwalo ebiri ebiri. Kitegeeza lwekana ku nnyumba wasuliranga munusu nga lusanvu lusanvu ne lukulema okufuna myezi buli mwezi ne bakubanja emitwalo 12 after 6 months. My God, be bantu baffe gwegamba obulamu bwetubeeramu obwo. Nga walaba oluvannyuma ne bakwekyangirako? Ne bangamba nve mu nnyumba. Bakugoba lwa bbanja ya myezi mukaaga? Ne bandeetera n'ebbaluwa ekugoba engoba bwe yasooka kuŋŋambisa mumwa.
unjo yangu siku agaram. Na kwa ni kile barua kunyumba ya mtuwa lebi. Katimba ndia unga naba chala lese barua. Ndiyo banji wa kumi nebi. Miezi mkaka tutasula furuma. Nti nakuzo mwezi wezitu ukanga ulemede mnyumba tuleta baka nyugabi. Bintu chini wali wageno kanyuga, bintu bienda bako. Bibi nera. Bintu bienda bakao. Biwa ina mungu. Bibi bali wageno kasuke kwe. Ewa. Kati baku guba. Ofuruma. Ofuruma. Ngamba kao kumunzije wono mchala mwenye nyola. Wono mchala? Wano wetuli. Gansindi. Bibi baku guba. Wasitu kanoja wanuono mchala. Bali teba nangu banayenga bangambi. Furuma. Nakuzo mwezi ezo wezituka. Toberamu. Siberamu. Tujia kasukiru. Bwende meramu evi ntunga babi kanyuga. Ngazi jambuli damu. Ngabako wanganga agenda kubuzeko alie njue yoba agalaji kumoru. Sibajwa endo tuka yonga bangamba yafunya. Beba teka. Ngamba kati mkoze ntia. Nkola chinga nzijambulira nti munaye ntuse yongo tubajitwala nangamba kakati kyobokola tegule ebintu obirete wano kuwadde wiki bbiri sina bwe muyita amanyaki yani yenna ngendo naye ddala sirimanyi ye mukyala nangendo yali just mukwano go kukyalo nangamba atya nangamba nkuwadde wiki bbiri ngusula wano wakasula nina kumeko kuvalia ku exhibit na ku satu. Mune chito kaza makamara mwenye nakusatu. Mnyumba ya mchala nangeno. Ogule na kuminarumu. Ofurumeo na huu. Nangamba ze nakuwa vengu unonyeza jolaga. Eno ndaba nga galaji. Galaji. Ok, kati ya sarao nakuwa mkisa. Nanti kati na ye njuu ya family. Teba mukiriza kuteka mba antufu. Ya chukulanga ye. Chukulanga ye. Kuvera baganda vene vajana. Abatu sanzemu, abanyonyola nti bagenda, baliwe nnaku ezo. Nayo sinti nti tunabererawo ddala. Nangenda kusuzizaako wiki bbiri. Wiki bbiri. Wahagenda ke nnaku satu, sigaza kumi na lumu. Ate kumi n'olumu ezo. Nebuuza bwe ziggwako, ngenda kulagawa, nga nayo sitegeerayo. Kati gwe bakanoteekako omutwe wansi. Olaba nga countdown yeriwo, tewali na sente. Tewali kubaluli mbadde nsobola okutetenkanya n'enji ya iya nandinoonyeza yakayumba akalala naye essaawa eno byagaana abaali bampa emirimu bonna bali mu kyalo wakolanga mirimu ki kulima mpakaseera kulima wangambi ofuna omutwalo gumu munaku satu kati ebyokulima bwe byagaana nga bye nali nnimira beekolera neŋŋenda nga musenyi oluusi bakuwadde bbiri oluusi bagambye omusenyu banagutwala tunakuwa oluusi tebakuwadde obadde okupeepa kasinga mujja akasente kati abadde bakuwa emirimu korona yabyonoona kati mbuuza mpulidde emboozi y'omusenyu osiba musenyu ogutikka ku moto okukola ki kugwoza bwoza kuno kulika ekisenyi ekikola omusenyu bw'ova wano osituka buli kumakya nogenda mukisenyi nyonyola mwembeera bwebe nogenda notuukayo luusi notuukayo nga bagweyoleza nga kwolwo tebajja kuwa tebalina gwe bateekako sigwa buli lunaku kati n'ogamba embeera leero ate njiyiseemu ntya mu wiiki ofuna emisenyu emeka egy'okwoza babafe omusenyu gwetegeeza gwe bazimbisa enju bagwozaako abamanyi ebyokuzima bimanyi bagwoza okufuna mukwalite ennungi munyonyola ekika kya musenyu kyotera okwoza omusenyu ogwo ogwa pulasita negutukula era bw'oba oyoza mu wiiki oyozaamu emirundi emeka mirundi ebiri buli lw'oyoza ofuna sente emeka bakuwa bbiri buli lw'oyoza enkumi bbiri ogwoza okuva saawa mmeka teguvaako saawa kati omusenyu gwe baba batadde mu bbaafu kuba abamu abalombe beeyoleza kati bw'ofuna omukisa oli nga ye mukoowu n'akugamba njolezayo n'ebbiri zanga bw'aba oba tomufunye n'oba ng'otambulidde bbule okufuna ebbiri ezo ebbaafu z'omusenyu obweyoleza mmeka mu lunaku nga mutuufu kumanyi ngennyina kino kye nsobola okukola era ebbaafu ebeemu ate ng'omusenyu gubaamu mungi
Ebafu yomuzanyo namba buno bwa bato bazine nene. Mm kale zile bafu za bate basi mechinya ne kibanga kya sako kiti. Kivanga wali ne chikomanga wan. Na yongo msenyu uguli kate gutika afu ya kachika elef. Obedde banyi bafu zino sunabira. Ah. Oyeza. Eri abalombe bajita bafu basi maka nyabati. Bwagujeri jagusimye nakanyugo mu mazi. Bafu ye. Otandiko yira no yira no yira no yira. Ate abo kwate nkumbi bote mamu eri gukwate ebintu ebiringa tosi no gusikayo no yanjala no yoza. Nga 12 ezo gwamanyi gwe guti. Gwamanyi naye nga 12 zo tuya ni roti. Oyoza hafu. Hafu ya tipa. Abafe tipa bamujimanyi munondo ko bwa buru. Buyisuzu werefu. Ojoza hafu olunako okufuna 10 mega. 2. Kati hii tumazo guza, ebili ozifunye. Wazizi ya waka. Botu kutandikida kuchote mateme bilezo. Ngechokuli ya tewali. Nozibali lida. Chilo ya kawunga ya bili bibili. Kana kubu uji. Uchoka anga mvezo kari lako. Ulusi teziri. Ulusi na ukagula ni mteka momunyo. Nimulia. Nimulia. Yetujita mbaba. Ulusi na ugula kawunga kamogo. Kiro, nogula yone kamokene, mutokosa ne muri. Kwa gamba, ebili, tezigula de kiro ya kaonge yowuji. Yee, ziba zibulako. Obo inafu na kuota. Ngambuke na jile mameka. Yela anga familia ya febotu laba. Soko mambalilo, ulinao uwe, ulinao ono omlema. Inao uyo, noli omuwala, haba dust to dolly. Omwalo lya leze bebe. Then iba haka timwe tutegede mweji tetenkanyiza. Akaunga mkarirideko omunyo. Kati ono ye msajia watu. Toe. Anyize. Yani wachi. Nga uruso omwe vizi bobate wafu nyezi na mugulira kujako. Kamutabulira kamuogo ngo omwe vizi vya majani. Oteka kaka jaja ngo omwanga uta. Ono nene ndabika eje ndabe njiri da weti. Enda kwezimu anywa mazi gamajani. Bwatyo. Nga mulimu sukari. Nga temuli. Ate ezigula otujo oto ziba ziga nyengeza sukari zono olaba. Kitegeeza. Bizibu bi. Bimbine unyisa. Ebili ezo tani kwa sutema atema. Mwino kumeka shwa temuli yako. Kati weziga anye. Weziga anye nga tujisura. Ogano tofunye. Kolo tofunye chipaka sichabili. Okede kumachia. Musibyeo. Tewali kutika afu ya elefu ya musenyu gwonaza. Okuguso kumalamu amanyo. Ono gwemulaba. Anaza hafu. Hafu yomotoka. Kukumi mega. Katikolo zibuzi. Kati mbuntemela mukede kwa asu kumachia. Chechi beirao. Nga tuwe baka. Nga nkoma onga mbagabana bange. Sente zibuzi tuwe baka. Nga tulinya nga tuwe baka. Buwaba o mzira chisa. Mpa nga kuwaya kawogo ngusteka motu nnyo atomuzira oba... kisuinani asinga nangendo era yiye gwe nina kati mugede de mina sente ngabana ka musiba kuva kumacha ebili zapuze paka lofone omuzira kisa oba mama amomuji nangendo naba yamba ko lolumu kati ulomba tempunye sente naba gena jisiba nga jisiba te kati abana amazzi ganywa gokka. Ono anywa amazzi ono, yi mbaleka bulungi. Katuteekamu akajaja. Keekamu kozesa. Omuwanga anywa. Kakati, mama, nga kukisiwa oyo kusonga z'ebyokulya. Nnyo. Kati, okulya mba mulidde bubi. N'amabeere gaba tewali. Era temuba. Kati ono ayonsa ki? Kira bw'aba nga talidde era amabeere taba nago. Kubo mwana olumuteka konga temuli mukyasikamu. Ngakuba omulanga. Ngakaba. Ero na asula akaba. Cheki bachi mukalya njala. Njala abatakuse. Kubera bwa bakuse yebaka. Naye bwa atakuta. Usuzo olusula nga temwe base. Nawe no teka mu omulanga no tandika kaba. Karibu. Okabe nyonga ya asirika. Nato mbera tasirika na yenge mbere be kunyiga nawe nokola kino okaba nogamba family eno omukyalo no nabana be
ensonga ya bichakulia kechisokeru wako chokulia tewali onogomula wa miezi mkaga chasolo kufune cha amanyi kaunga kama uogo bukaba adite kaba musukari bwiba bibuze agata wa amazinga mulimu amajani bino ebigana asula kumulanga na kununa ngalo era yenji ngalo njira bajinuna kitegeza ne mama weta mana cha kumuyonsa nenga ni agendo muyonsa uno miaka 10 na 10 na mkaga atenga mulema kati munange kitubu cha kisoka cha byonna we need food 0750 14 88 Murushid Segawa ye namba ya simu koita ni tusoka kwanga tuchuse gwanga nyongera bebaza mwe ba champion abatubereramu ni tuberera abantu bano mwe bali nyo tusima bwongerwa sisobola nyo kusima kisinga kwano nene mbasabire sala togwa no laba no buhugwa Gloria chichesa nyungali inji. Iyo no bedwa Gloria. Soko je. Pepi. Ono baby. Baby wa Gloria. Kwa kantia. Kweda kanka habidida. Pepi. Gloria. Umano mstulodi ono. Situlida kumukuku. But. Iye ngo genda guwayo. Eh, sole. Takuwa gana eh. Eh. Gloria, Gloria. Ndi. Olimu unji. Yoko. Banga. Mbela sinu unji. Soko denu. Terera unji ndabogo. Akati. Tobara nsingi. Oti. Gloria, Gloria, Gloria. Gloria, Gloria. Ndi. Yonge la mua amani. Ndi. Amani yako gwani. Nze Gloria na ukera. Gloria nabukera. Uno mwana wani? Wang. Uwo. Eh, gwa mzala. Ah, oyinacho jukira. Icha kutuka ko chonna. Ekiro kusawe mu. Mzaja lya kwata. Mwanje. Mm. Kicho jukira chaliwo. Ngova kuduka. Kari wa? Hmm. Hmm, sadya yangamba ambu tugende. Tugende wali monsiko. Mm-hmm. Agamba jamu empale. Chosingo kujukira. Nga walaba nubulumi. Mwana umuagara nyo Wanji Mbuli lako umwana umuagara nyo Ono baby wa Gloria wanaki Chono Kacho umuyonsa ako gwe Wanji Umuyonsa Umuyonsa emiru ningeme koru nako Abafe, Gloria yono, ne bebiwe yono, enfuna jamfunamu sinunji. Kenyuma kuhulida, tewani jagaliza mtu kumutu kako. Mama atugambi, nubula mbwe biyaliwo, mwako guwede, umwano ne yasobeze wako. Sawa ngemu ya kaongezi, yone buje yemula wako. Tepamanyi tata walio, misango jafida au, kubate wali nasele zifacilitatinga. Bali mubula mubuli too miserable. E watali ya dechokulia. Nebea jivali mieyo. Mbubuka, sembe la kuwa nukatuna. Njaga noteke mkumanyi. Gwani? Anta, kwestia Ismail. Ani? Kwestia Ismail. Ismail? Yeah. Ono mganda? Iye. Yeah. Akusinga kumu waka kutia? Gumu. Gumu? Yeah. Ouri yote kubanga mganda wu, mwene mbeda jarimu. Alino mwana. Mpulira mbili na esi ina chakola. To ina chakola. Mubeda wu mutia, ouna kuyuruzi vilo kufa kumachakwe. Nga mganda we. Musiba wu mutia wano. Musiba wu mutia wano. Mchokuli wa wachiba chuzi. Hmm.
Nyongera mukumanyi musibira amazi. Kati mba musibirira amazi. Nono nakawe nena asibirira amazi ngagwe. Ye. Nawe byokulebula osibanjala. Wandi? No sibenjala ngo ino kuyonza. Ngolabye. Sorry bambi. Kakati yisima. Wandi. Mubeerawo mutya mu kunoonya ssente n'ebirala. Genda ne tukole ey'omukirombe kwoza musenyu. Nawe oyoza omusenyu ne maama? Ye. Ne bakusasula ssente meka? 12. Enkumi bbiri? Ye. Kati ze mukozesaako? Ye. Bwe biganye? Ne mubeerawo. Buzibu ki bwe musinze okusanga? Nga gwe yisima bwa gamba tufe embeera. Kino kye kiso tukalubiriza obulamu. Abantu bafe obalaba. Bantu balungi nnyo abo mbeesiga. Bajja kubako kya babayamba. Babuulire basabe, obabuulire ennaku gy'oyitamu. Nnaku gye mpitamu. Gye muyitamu wano. Ki ky'oyagala batandikireko bayambe ekiba kisookerwako? Ekyakulya. Ekyokulya? Okukifuna. Mbade nsaba muwombe fuba saba kamera ako. Baba yambe nono mtafu ne chali ono nono gwe bangambi anyobo nga bwo bujjo bwo mwogo na amazi. Ademba saba chimu. Echo kulya. Echo kisoke chije. Ye. Kakati. Buloli mama wa mwana. Tera muko katono nja kwetereleza nsi. Buloli. Njagala kumanya. Omwana ono musuzawa. Asuba wali. Togwa nno. Wa? Wali ebe. Wali wali? Mm. Wenda ba wali wali wali? Mm. Wasula. Neti eliwa. Akatimba. Tetuli na katimba. Ensuli zira zibabwe bwena. Mm. Aha. Gweno osula wa. Kubanyi ngambi asula leka kutia. Nsula ono mwana wange. No mwana wa musula ano mwembe. Gwo muzizika. Wanji? Eye. Okay. Nebucha. Bobo gwe bwayambala. Sabuni bichi bivawe ebyoza. Tebatuwa sabuni. Mama kafu nyoke mkozesa. Sabuni wababuze. Nimubeerawo. Bade saba. Mikwano jangejo jiraba. Basabe. Bakuyambeko. Chichu wakala bakuyambo. Njaga wa munga wa mwogo. Munga wa mwogo. Umana abunya buru njibuo. Wakala munga wa mwogo wetotu leta. Buna amada. Ate sukari tonywe. Ate nsaba yomu fali sone blangiti. Aha. Ibo bibiri. Yongele bidala. Nesuka. Ezo kupika abana. Chabe chidala. Nobuji na mata. Wanji, butiwaka na kunya kasukari ufuna mabedi. Baganda bange, mbade mbasaba. Ngabu hili enkola ya mwe. Mbega hili mbasaba busabi. Glory yono, tewali mufaliso. Tewali bulili, onogumulaba. Anywa bunga bwa mwogo. Bwebate budi uwa mwa mazi na mwa majani. Tuweta gecho kunyawachi decho no mwana. Chibatu walileze. Bademwe suvi. Omwana nukumula basura mumpeo. Asura mungala jiwano. Nenga wala mwuchi wasu za wano mwansi. Nukumula ba. Glory angaje mwula ba. Taina buyambi. Taina mwasirizi. Taina mikono. Taina maguru. Narabiyo kochi mungu mwana. Musuza mkono gumu. Somba sabambega ilide. Tuyambe. Afune chokusulako. Afune chokulia. Nye bidala. Ebina atandikirawo. Kuzilo msafutano 0, kumina mkaga, chinana mmoja. Kuzilo msafutano 0, kumina nya, chinana mnana, kumina mkaga. Muru shikisegawa, kwa itano ufuna. Kakati baama, mchala nasi wapeti. Wanzi. Amantu wafabo. Hmm. Wa, wababulide. Hmm. Batandikide okuyamba. Hmm. Ndabo sula wansi. Tewali kaseminti. Njakusoka nibaze mama. Mchana ngende yabawe nyumba.
okuwa kumakuma kena kwe kumye siga deo. Mewe musula unati wategekeka. Katiba de nsaba. Batu wabuli. Tandikile oku yamba. Tandikile. Kumanga bantu barungi mbeka kasa. Uche nyumba oku sura. Kuvena kwezi siga deo. Usigaze na kumeka wano. Na kukumi. Ngenda kudawa. Simanyi wowe ngenda kusura. N'abaana bo bonna. N'abaana bange. Ongambye nti buno mu nyumba za muno mukalawe muli nanzibaza sente meka? Mitwalo ena. Aha. Itaano. Mitwalo ena ku etaano. Ofuna otandikira. Ekyo kimu ha? N'ekyokulya. Ako tewali. Tewali. Ky'okunywesa abaana abo. Tekiriwo. Tekiriwo. Aw'okubasuza. Tewali. Tebalina buliri. Mifaliso tewali. Mifaliso bulangiti. Wano kye saati tewali. Wano ndaba omufaliso gumu ne mulaka musuka mbatano. Nti kati abamu twepanga ono nasula ano n'omwana we. Oli ne nadda wali mu bigere byange ono omuwalana ne bebi ne twepanga kuno. Twenyiga bwe tuti. Guno mufaliso ogumu gwenda abawano. Mwenna kwe mugwa. Kwe tugwa. Musuzaako kitundu kitundu. Amugune galenge gye bwe. Kasitoli o bebi asufuna owateeko gundi nga ffe abalala. Mweyiya. Ebyokwebika byo. Ebyokwebika tetubiina. Nga famire bw'ogiraba ebyokwebika tetubiina nti tuyina buli omu kye yeebikka. Muyiya biriwo. Tuyiya biriwo. Kasambika ebigere. Kakati. Bwe mutyo bwala bwe muwangalira. Bwe bo bwe tuwangalira. Ekyokulya tewali. Ebyoko bika tewali. Omwana talina kyanywa. Kituufu. Wangambye anywa kwanga kaki? Kamwogo. Bunga bwa mwogo. Nga ne sukaali taliimu. Naabeererako. Naabeererako. Lwe biganye. Ebiganye n'anywa amazzi agaliko amajaani. Ongambye ofuna 12 n'ozigulamu kakiro. Ate nga n'ekiro ya kawunga 12 ziba zikubulako. Oluusi n'ogulaka afu ne mugoyako oba mukusa oba temukuse ne mwebaka. Oluusi n'ogula akawunga ka muwogo ne mufuna mukene oba mumusudde mazzi. Ne muwutiriza ne mwebaka. Bwe bulamu bwe muwangaliramu. Bwe bulamu bwe tuwangaliramu. Ate akalimuko. Omulimu tewali era gwegwo gw'okweyiya ogw'omusenyu oluusi n'otuukayo nga teri anaakuwa kwoza n'ovaayo. Kati gwe kiki osobola okukola nga gwe toga mutuufu. Kino osobola kikola. Sobola. Ku kaalo kano ke tulimu akananziba. Kaalo. Biki ebitambulamu gwaga nti mutuufu kano kasa okumbeererawo. Naye muno mukiti osobola okukola ka bizinesi akasa okwetera ekikumi ng'oggyeko okutabula tipa y'omusenyu. Kawooteeri ako anfumba ennyama y'omutwe. Ennyama y'omutwe. Omutwe gumu gwa sente meka? Amutwalo etaano. Omutwe gumu? Baso ogule ne gugwa olunaku? Basobola. Era oba ofunyeko amagoba ng'obibaze bulungi. Kati ahaja ekiro ekigenderako ku mutwe ogwo? Ebigere buli kigere kiba kya mutwalo mutwalo. Kitegeeza? Nfumbirako ne muwogo oba lumonde. Bantu kwe bawuutira ebyo. Babirya? Babirya. Kitegeeza bw'ofunayo omuzira kisawafu omwawo. N'akuteekamu omutwe gwente n'ebigere nga bina. N'ezisookerwako eza muwogo. Muwogo. Ekirala ekigendera. Sefuliya zinaafumba masowaani. Sigiri. Obulamu bwo oba owulira nga bukyuse. Buba bukyuka. Abakuwunyiza okutabula okwoza ettipa y'omusenyu ku 12. Kituufu. Ensonga y'omukyalo ono asobola okugiyimiriramu atuyambako ku ekyo. Bw'omufulira omutwe gw'ente n'ebigere ne muwogo n'abifumba ku kyalo kuno nanziba. Ojja kuba omugye ku mulimu gw'okutabulanga ttipa y'omusenyu okuginaaza. Omukyalo n'obulaba n'amaanyi n'embeera ze toyinza nga nti alina amaanyi agasobola okunaaza ttipa y'omusenyu. Anakikola myaka emeka? Nga alina okulabira bano. Kyatusabye nti waba afunye ebyo n'afunda ekyo. Omutwe ebigere abaso funa watandikira obulamu ne bukyuka. Nyongero bebaza kye mutukolera ky'amaanyi era mbasaba asobola okukiyimiriramu kiyimiriramu tumufunire omulimu tumuwe ensigo avube alabirye abaana bano. Aha, maliriza maama. N'ebyokusulako abaana. Mufaliso. Mufaliso bulangiti. Tewali yadde. Basula bubi. Empewo. Esiibye bakumunda wano.
kuba nnengera ne wino wano we tuli wanyugukanga w'okiwulira takalire libalimu tusooka ne twebaza omukyala eyababwawo newankubala ettaka naye yakola omulimu osanga singa teyababwawo singa enkuba etukubira wabweru ensonga tugitegere ate sizoni yino yankuba tubayambe ku kyebyensula kuba muno balinamu ennaku ntono nnyo balina okuvaamu tubafunire emyezi gya lenti yangambe 5 gibabeereramu kati muntu wange mbamanyi bachampiyoni ezo za lenti musozi emiriramu kole tubafunire batandikira akayumba ne bapangisa ne bafuna ekyokulya ne bafuna n'akalimu ne tulaba ekiddako ono omwana tumugye wano wansi basula bubi nimoniya n'ebirala ebigenderako mbimanyi muli bazadde ku 0750 14 Chinona mumunana, kumi na mkaga, Murushit Segawa, inamba si mkoita, no connectinga na fe, abantu nulamu ni kuchuka, muze mbuchusa, mbeka kasera mbesiga, ila ambasa mbuo mbefu, ngayo mtuveri damu, omchalo no nasi wa beti, achusobu la mbuo haba na marina, akaro nuko kendo tolo, hagena kula chenine nyo. Nkusabilo kuku, nkweba zo kuma haba na, nkusabilo mkama yongelo kukuma, oyongelo kukuma, Mbogu wa mesuwe, bajia hugu wa mesuwe. Uwe mtuwe uwawe. Kakati, mbade nsaba, muziki zefune kumuchara na ngendo kwa ngambie. Ankubide mkutochi, ebige na maso. Ye mchara, ya bagala jenu, vasula. Okay, ayono mchara na ngendo. Kuma abuda abuda mchala nasiwa nsanyo so kusanga yes sebo nange nsanyo so balaba mvaka wa mchala nasiwa beti yes sebo nangama nti mune goba bezao nenja gala nkutukeko yes sebo wapeko vya nyonyola naika tutuleko wali vana katindaba betu naimi hida wanulugero inzo utagua kari kari alulukule kutuliku yugana na lifestyle nze waso Emmanuel nate tulina omukyala nangendo abezaawo Gloria n'abezaawo ne famire ye mukyala nangendo wanyi munaye oli otya kanziremu kubuuzeeko nje ndi sewo nsanyusa obbalaba webale kuuma abantu bano mukama yakuuma kubanga nange nabadde simanyi nti abantu bano bayinza otuuka mu mikono gyange naye obawadde w'okubeera baŋŋambye obawadde sina nti busobozi nti bubu nomujja kunsonyiwa abantu bano bajja gye ndi naye wano ne mba nnyonyola bonna bakimanyi nti si wange ndabirira bulabirizi nkuumawo naye bwere baŋŋamba ensonga ne mbagamba sijja bagoba naye munoonye temwebaka munoonye awalala we munadda nze kamba kuume mu ennaku ntonotono naye kati we buli balinga mu nnaku 10 ezibulayo baveewo naye si mu bubi naye nga saagala bannyini maka babasange wano yesebo olaba baine olugendo luna ennaku zobaddeko nabo ina kyolaba w'ekyesuubi teri suubi kubanga nange neenyigidde mu kuyamba okunoonya naye teri suubi olw'ensonga omukyalo naina famire enneneko ate nga omu taliiko taata nti oba taata ayamba kati nange neenyigiramu nenfuuka omuzadde omu kwayamba katono nnyo abakyala ennaku zomazeeko nabo bali mu mbeera ki embeera si nnungi bali aki ekyokulya kwekuŋŋaanya lwakubanza ŋŋenda gendako eyo ngeri gye sayina nnyo binsibira waka bwe ndeeta nga tugabana okola mulimu kiggwe mpakasa ku kyalo opakasa ku kyalo mpakasa ne ŋŋenda oba waliwo mpadde ennimiro oba olya ŋŋambye njolera ebiyumba bino bijjemu kalimbwe kati bwe nfuna ne ndeeta sijja gula kakwejalabya wazira ngula kawunga katugatta Gwe yandibadde yagulira akaceere mu kasente k'ofunye n'abange ogamba kangulemu akawunga kituufu tubeeka akabanga kagenderere nga tuli akawunga ako then n'ekirala gye kijjira naye bwebanga waliwo oba omuntu asobola okuyamba bwebali abantu abo ndi mu bweraliikirivu bajja kunsanga n'abantu bano wano Famili yako gamba kumwana ejja kusangawo. Abangamba okulabirira wano bajja kunsanga n'abantu bano tekijja kuba kirungi. Kati mbuuza. Enyumba zimuno za mmeka? Enyumba. Kiki kye basinga okwetaaga kusooka abantu bafe bana balungi? Okusula. Abantu bano beetaagawo okusula enkuba nnyingi tebalina we basula mu byonna.
n'ekigambo ekyokwebaka n'okulya tebalina kye balina nga bw'obalabye ekirungi oba mutuuseeyo okwo we basula basula bubi naye ate sirina bwe nyamba bwebwe obusobozi banaye bwe nasobola basobola bafunira rooftop naye tebalina wakuwekirala ebisigadde byonna kati sirina kyenyamba kirala gwe ky'osaba abantu baffe abo essebo kiki yabatandikirako basooke kuyamba mu byansula ennyumba bakupana tesijja bagamba mubagulira spa now naye njagala mubafunire ku ky'okusula tupangise kubanga muno ennyumba siza bbeeyi ziri wakati wa mitwalo ena ku etaano ku muntu atandikirwako ate bakwata emyezi esatu okudda waggulu then nina ekirala nabino mifaliso butimba ebyokwambala ebya bulijjo sabbuuni olaba kale maama waabwe afaayo olaba ne bw'aba alwadde waakiri anoga eddagala kuki ku ttale naye n'obujjanjabi tebalina banaku naye ate nga maama afaayo alabe nti abantu be basurvivinga kati ky'ogamba bafunire ennyumba waakiri tutandikire ku nju kulya then omukyala aŋŋambyeko nti muno ka bizinesi k'ebigere ekirungi mukama kyasobodde okuleeta kuno bantu kuno abantu bangi abatasobola kufumba nti waka kati waliwo ebitandikibwa waliwo abamanda muno tetulina nku tukozesa manda abafumba bu restaurant obwo obutandika ebyo bwe biti ebitandikibwako ekitali kinene nnyo naye oli wasobola okujja 2000 ezibabeezaawo kati nange mpewukeko bannange singa bamufunirayo ka bizinesi k'ebigere akaŋŋambya ajja kasobola era otujjako tumufunde waavuba kirungi lwa nsonga kuno ekizibu tulina ekizibu ky'enva aba aleese enva ku kyalo era ajja kusobola ozitunda kubanga emmere abantu balima naye enva kyekizibu temuli nva kitegeeza bizinesi eyo omuntu waffe bachampiyoni abo balaba bamaanyi bajja kuba balina kye batukoledde bwe mumuwa entandikwa muba mumuwadde eddobo n'obulamu n'essuubi kati era tulina bachampiyoni ate abamaanyi ennyo essebo abalinamu ku ssente mbamanyi olyinza ogamba ate nandyagadde mufunireo kapuloti weyandibadde ateeka kakiyu kimu essebo bupuloti bwange bwammeka muno bupoloti kale akatandikibwako otajja funa kyapa wabula k'endagaano buli butandikira mu 5 million buno bwa 2.5 2.5 n'afuna obwannannyini mu kafo ne bw'atandikawo akasiisira naye nga afunye essuubi nti wano wange kansambe ettaka lino tuzimbe akasiisira tukubeka essuubi ajja kumanya nti kino kyekitte maaso naye kati essuubi tewali lyamugwamu nze bwe mmulaba gwotera okubeera ne Gloria kati essaawa eno yanjala enjala emuluma neero tusobodde kufuna kimu kati bwekiba ekimu tulya ku 12 asobole okuba nti aka 12 ako katumutwala paka tulo ne bebi oli kati bebi oyo amuyonsa lwetuso ate tayina engeja atalya bulungi tugabirirako era nabagamba akawunga kamugo kasinga kaka akasooli ekirungi omwana oba ngamba amanye ennaku bansonyiwa okwogera bwentyo omwana alya anywa omwana omuto bebi anywa era bwe tufuna enjala emuluma ono wano musungu wavu enjala bwejja anyiiga era yeenyiwa n'omwana amwenyiwa kubanga olubuto lutya lukalu ate omwana oli amanyono ye maama alina omuteeka ku bbeere naye kati ono talina bbeere lyayonsa mwana we era kati omukwano n'omwana oli tegukyaliwo naye kati enjala emuluma era bw'eba emuluma naffe atukyawa kati olina omukiipinga lya kaffene oba tumufunyeyo kasooli nga mwokyalye musobole okutuuka ku miru eri eri maini ogeza noŋŋamba nti miru kati leero essebo zikyali 9 wetwogerera bakyalina essaawa ezi miru gyemufumbye eri emu gyemufunye yeey'olunaku n'ekiro mugenda girya 12 egate ekyemisana ekyeggulo essebo bwe busobozi mukama bwatugabiridde tugenda tufumbye akawunga kaffe twafunyeyo kiro emu n'ekitundu then tugenda teekako mukene n'obutula ekirungi tetulina beesitaza nti kino si kirya bajja kulya naye okulaba nti tubeerawo tubeezeewo embuto y'ensonga naye bannaye yenna asobodde
kulwo obugabirizi bwonna kulweza de mukama lyatuwa tetuli evuma naye mutuwe omukono omugabirizi Gloria yetaaga omwana we naye nga ali mu mbeera nnungi ate ekyatuleeta ekyatusanyusa mukama bwe yamuwezadde tumanyi ffe tuliba tuvudde mu nsi omwana oyo mukama yamutuwa taliiko bulemu yalirabirira Gloria Omwana oli mulamu kati twagala tumujjeyo yalirabirira maama we akagambo kayogedde akate kakulu nnyo kyekirooto ffe kyetulina ono mulema mikono gyonna mifu naye maama ayina kyagambye mukyala naŋŋendo nti omwana oli bwali bavuddemu ate aliyamba ono jajja omuyamba kirowoozo n'ekirooto ky'amaanyi nnyo ekyo sabatu beeyimirire nga mbeeyimirira bulijjo abantu baffe nowakapolo ti asobola baŋŋambye bw'anaku ataano anaku asatu si bwa bbeeyi nnyo bwe baya akayimiriddemu oba bawadde essuubi ly'obulamu bwabwe libatalirabira kituufu neyanziza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala nenenkwebaza essebo onoosonyi okukwata mu ngalo naye mwebale kukuuma famire eno amiina kisa kya katonda mwebale nsanyuse nnyo nange simanyi yaŋŋamba kubeera wano eyampa wano ye yannyongeddeko ekigezo kyabano ne sitagoba mukisa gwa katonda gwandeetedde amiina era mmanyi tujja kubeerawo naye mutuyambeko 0750 014 8816 basaba busabi mbegayiridde ng'enkola yaffe bweri ya bulijjo mubanjirewo omubiri anyiza enjala etuli bubi naye essaawa y'okulya tennatuuka wadde munyivu atya ekyabula essaawa ezi tulye balye essaawa ziri 11 ekyabula essaawa endala nnamba okutuuka lwe banaalya ekyokulya ekimmiri wemu gye bafuna eyo gye baŋŋambye ne bankubadde muli eyo n'ekyuse enjala bwe gyanyiiga kubanga muzadde n'ebirala mbimanyi so etteeka limulagira kulya ku 12 wadde ng'enjala emukola ki emuluma ate nga nakawere mbegayiridde bannange nga emuyiwa omubiri bulijjo mugunjirewo abatono obulamu bukole ki bukyuke neyanziza nnyo naffe tweyanziza byonna mukama abawe omukisa amiina.